Association omubano obanga association esinkanya abanyarwanda mu Uganda ekiwandiko kino tukigobye era tukivumirira okubanga tekigenda mu biwandiko byonna ebya government ya Uganda era nga tuwoninga Speaker wa Parliament Madam Anita Among ne ba Member of Parliament abayinza okukozesa olukujjukujju okukwata kino ekiwandiko ne bakikola ki ne bakigoberera. Ekiwandiko kino bwoba okitunuulidde kiragira ddala nti abanyarwanda essaawa eno babaggyeko obunnansi era si bannansi era tebakkirizibwa kubeera na bintu bye balina kubeera nabyo omuli amataka ng'aga Mailoland, omuli okola business balina okubeera nga balina work permit kubanga babalaze nti bantu bava mu ggwanga ki mu ggwanga ddala si bannansi. So n'olwekyo kino ekiwandiiko kya bulabe nnyo ku security ya Uganda era tubagambye nti ebintu bino ebikolebwa n'abantu abazannya katemba ng'eyazannyiddwa eggulo mu Parliament bye bimu ebireese obutabanguko mu nsi zonna okulaba abantu nga beegwa mu bulago. Ekirala ba Member of Parliament bamemba ba Parliament abatadde emikono ku kiwandiiko kino ng'ate banyarwanda tubamanyi ng'ate era bali presentinga abanyarwanda okuva mu bitundu bino. Waliwo omu bamuyita Honorable Museveni William ava Buwekula South, musajja munyarwanda tumumanyi, tayinza kuteeka mukono gwe ku kiwandiiko ekigoba eggwanga lye mu Uganda nti si bannayuganda. Waliwo n'omulala gwe bayita Sebikaali ava wano Ntwetwe, that is Kyenkwanzi. Kyennyamiza nnyo abantu nga bano okubeera nga basobola okutuula mu lukwe lw'okulya mu bantu baabwe ne basayininga signature nga lipooti gye bali mu kuwagira oba gye bawandiika gye bawagira nga ye lipooti ebajjako obunnansi. Era tugamba abawagizi community y'abanyarwanda n'amawanga amalala gonna agayita mu buzibu buno obw'okubajjako obunnansi nga ate bannayuganda okuyimukira wamu naffe okulaba nga tuwagira etteeka lino lye twagala libeere nga likyusibwa mu katabo kano munnamateeka waffe kabalaze. Zino ensonga si za kuzannyirwako, nsonga za nkulu nnyo era buli muntu yenna munnayuganda zimukwatako kubanga ekikwata ku munyarwanda wano mu Buganda kikwata ku buli muntu yenna. Nze ng'omu nze akiikirira abanyarwanda mu lukiiko Emmengo, kati Buganda Kingdom eyasookawo ne Uganda nga tennabaawo oba yo ekkiriza nti abanyarwanda tuli bannayuganda era abanyarwanda tuli mu Kingdom ya Buganda. Eno Parliament yo ejjawo obuyinza okukola biripooti oba biripooti bino ebitujjamu ekitiibwa kyaffe ebyagala otujjako gundi obunnansi bwaffe ebyagala okuliyetinga genocide mu Uganda nga bijjako abanyarwanda kiki kye bali. Eno ripooti tuwoninga Parliament ne government ya Uganda okubanga ripooti eno bagiteeka mu kasero bagikasukira ddala wala obutagiteeka mu likodi yonna ey'eggwanga kubanga kino kiyinza okuleeta akatabanguko essaawa yonna mu Uganda.